okutolola ensi yonna, kyokka obulwadde buno omuntu bwabufuna, obulamu bwe bubeera butandise olugendo olupya olw'okubeerawo ku ddagala. Olugendo luno si lwangu era abantu bangi beesanga nga bavudde ku mulamwa singa babeera tebafunye ku buddaabudibwa kumala. Walugembe Fred gono yazalibwa n'akawuka akaleeta mukenenya atunyumiriza ku lugendo lwe bwe yali akula nga bwamira eddagala, kyokka ng'ono yali tamanyi nti yalina akawuka ka mukenenya. Mbadde ngambeerawo ne jjajja ebiseera ebiseera nga jjajja angamba oyina munnaye n'okulala ebintu ebyo n'obumanyi, naye ekiseera kituu kyatuuka ne ngamba nno jjajja naawe kati nkuze sikyasobola kukola ki kati bangamba nti Fred badde era olimwetegeka okunyira eddagala amazima amatuufu ge nakomuteeka. Fred era atubuulidde obuzibu bwe yayitamu oluvannyuma lw'okwekyawa n'ava ku ddagala bwe yali ng'atwaliddwa mu kisulo. Nafuna TB olindwala ulcers nansiba ngenda mutoyi mu kisawo bulidaki ne nkolola yali asamba omupiira ne nguvaako nga nanti batandise okundaba obulala ne mbalabikira bulaba segire embeere. Olw'okuba nti yali amanyi nti ye yekka alina akawuka kano, kyamubeerera kizibu okukkiriza embeera mwe yali ali okutuusa bwe yakkiriza wano w'asinzidde n'alabula abavubuka abawangala n'akawuka kano. Bwe jangu okuwaneno ku ttebe omanyi bw'oyimiridde, bw'omanya bw'oyimiridde tujja kukubuulira kikyoteekeddwa okukola okubeera omulamu. Okwagala okunnyonnyoka ensonga eno ku Uganda Cares ekitongole ekirabirira wamu n'okubuddaabudda abantu abawangala n'akawuka akaleeta mukenenya, tutuukidde mu kkeberero gye tusanze Alex Mugabi omukugu mu kukebera akawuka ka mukenenya n'atulaga ebimu ku bintu bye bakozesa. Omuntu yenna alina akawuka akaleeta mukenenya nga tannatandika ddagala asooka kwekebejjebwa basawo abakugu oba kasira ddala nti alina akawuka kano, olwo ne mumutandisa eddagala wabula nga bamala mukebera n'endwadde endala okukakasa kiki kye bajjanja. Bwe tuddamu ne tumukebera ne tukakasa nti nno ali positive, ne tukola tests endala okukebera omusujja gwa bulalama n'okukebera TB. Tukolako testi endala ya hepatitis B. Bwe tuvuddeyo tweyongeddeyo omusawo omukugu ku mukenenya Sambozi Nobert n'atubuulira emitendera gy'eddagala giyitwamu ng'omuntu kikakasiddwa nti ddala alina akawuka kano. Akawuka ka mukenenya kayina ebika bbiri, tulina HIV type 1 na HIV type 2. Omuntu atandika eddagala omuntu omukulu tumutandisa ku ddagala lye tuyita tenofovir lamivudine ne dolutegravir yetulina okukolesa, naye waliwo ebika ebirala ebyobuliganda ebisobola okukolesa. Bwe tumubuuzizza ku buzibu omuntu abeera avudde ku ddagala bw'asanga atunnyonnyodde bw'ati. Akawuka ako bwe kaba nga nti kazaala katuleetera obuzibu nti amaanyi g'omubiri oba kiyita immunity gagenda gakendeera mu ngeri y'okwonoona obutofaali bw'omubiri buyite CD4 n'olwanga ebirwaddebadde ebirala singa nnyo nga TB ebirwadde bw'omulalama abasinga kyetuyita meningitis okuddukanaddukana embiro bikusumbwa kati ekyo nekikuleetera okulwalira ddala n'ova kubeera n'akawuka kokka n'okunira ddala kakyetuyita AIDS. Mu kwagala okunnyonnyoka ensonga eno tubuuzizza omusawo ono obuzibu omuntu bw'asanga singa omubiri gwe gugaana eddagala eribeera limuweereddwa, bino bye bimu ku byatutegeezezza. Eddagala erikwokya oyinza okweza nti omwokeza omuntu kyokola sajidekisi mbi nnyo bwe zityo basobola okulikyusa nitukuza ku ddagala eddala esobola okukolera obulungi. Bo ng'abasawo beeyama okujjanjaba abantu bonna ababeera bavuddeyo ne bakkiriza kye bali, kyokka ne bakubiriza n'abo abatannaba kumanya bwe bayimiridde okwekebeza akawuka kano kasobole okulinnyibwa ku nfeete ng'omwaka 2023 tegunnatuuka. 95 abantu abasooka olenga bamanyi sitatasi yaabwe ate nabo bamanyi sitatasi yaabwe 95 mwabo babeera ku ddagala mu biseera by'omu maaso tuyinza okufunayo eddagala ebyempiso basobola okubayo emisoyo abotamira emiko yaabwe lunaku. Joan Navawes, BBS Telefaina, Mudiro Lyo. Asiko obulamu akutuusibwako Uganda Cares. Wow, bw'okkiriza nti osobola era bw'otokkiriza nti osobola